Program Zula amazima wano ku channel ya Fair Zula amazima Express but tutetwa tingidwa na tero kulaba ngatukugusa ensonga barabara kabisa mbere omaru kwa kande the unbogo guy the guy that your mama on about okulaba ngatutanya ensonga wetu chyo tutambula twela na mtaiso kola Derek ngo tutambula naye okulaba ngatutalaga ebyale ebyenja ulo Uganda zabu bananga walo byalo byentu kamu kati enaku zino nembera nga ngamba wow Uganda nene mubwete watu baina chaka watu baina zi ikane ikazo ulaba mwe mubere yombo simanyi njagala simanyi abiri mutano kwa satu mchivuga nga tuina ni oteka tuwa iznes sproti za otesa abiri mutano kwa abiri kati okuna ote otesa kona ya okuna abiri mutano kukumina tano aya gala zimba ukalino mira wali ukalino igenda kwa abiri mutano kukumina tano ala wazi watu tulia watu wa inetaka wananga watu wa inetaka mweje muli yeje muno onyeza upolote watu wa inetaka so watu wa tukukuta barabara kabisa watu wa wali Jordan watu wa wali Oman watu wa wali Qatar watu wa wali I love you so much keep me smiling because you are always there for me and I will always be there for you otherwise watu wa tulimu kutambula ngambi watu wa wali Canada watu wa wali USA watu wa wali wanamu Uganda mbagala nyonyonyon team Jordan team Oman I repeat team Jordan, team Oman, team United Arab Emirates, team Saudi Arabia. Team Saudi Arabia, respect. Team free Wi-Fi, team stolen Wi-Fi, team watching from everywhere. I love you so much. Abantu abali Somalia, abantu abali Mogadishu. I love you so much. So, ngabwe kugambye mbera omaru kakande the unbogable guy, the guy that you're mind about. Nzabira ukulaba ngatuko kuta barabara kabisa. Without wasting time, waluo wetugenda, utono umwano mwala bambi. Story is so simanyi. Naye mfe abantu abakyawasa abawala abakyafumbirwa okyawasa ng'oyingira mu famire z'otamanyi ng'oyingirira famire z'otamanyi mize nga twasoose na kunoonyereza ebyo biri everywhere twesanga mu kibuga ne twewasa nga tomanyi otherwise listen to this watch katwolekere olugendo tusisinkane omwala ono then oluvannyuma tujja kulaba ki ekiddako Kulika enyo, mulugendo wetu wetutambude na ichirunji mwana mwala na ye musanze nga alimu kukula na bloka ze musanze nga alimu kukula bloka ze nkugambye ntino mwe abantu bangi nyo mufumbiri ganwa mwe wasa mwe kula bichi na inga temusose kumanya bifa mfamire za abantu abo so lwalero programu ino bambi njagala tutule oyinzo kubango bade bize oyinzo kubango bade chi oyinzo kubera nchi bade nsabo jubudi sagalo okola ensobi nga ngono gye yakola oba nange nandyagadde njige wamu naye so tugendagenda eri mwana muwala tutandike atubulire lwaki tuli wano so gye baleko mukwano amanya mukwano amanyaganya zinaka eruusi uti bloka zanje bloka zanajala wange naye nange muyambako enkuba yazikubye zonna zayiseemu Okay, kakati Ruth, njagala kutulira kwa muziki hizo tu. Batula ku bloka. Wali buseka. Sisi meme tulaze nzito wa ndinga mvuvu. Ani Ruth. Mkuwa na njagala mburi na uzivu. Uzivu wanafuna. Nagenda. Mkampala. Ankula. Wasenga wange. Unakule wasenga wange. No mwami wange ukuno mwami nga soka mfuno olubuto lwasooka soko leke omwami wa mujja wasengawo omwami yali kasoma waffe nga atulyangako emmere esengayo mwalina hoteri kakati nga mpasa olubuto lwasooka
Ufuna olubuto lwasooka. Soko leke. Mm. Njaga tugene mbola mbola. Mm. Wafuna umami wafumbirirwa wo bichibichi njaga nyo okumanya. Nafumbiro rensonga. Mm. Ewaka embera yali nga sinnungi. Mm. Nga omanya ebyabawala oba weeyiya. Mm. Ewaka nendaba nga tebitambula bulungi. Mm. Ngamba kansala ngende nono omwami wange. Mm. Nagenda n'omwami wange. Nefuna olubuto lwasooka. Yali yali yapangisa. Nga tuli ku mizigo. Omwami ono nga tonagenda naye. Mm. Nga tonafumbirigana wagendangako ewaabwe wali omumanyidde kyekana ki? Nali mumanyidde okumala emyezi ng'esatu. Kubanga ewaabwe nagendangayo n'enkyala. Mm. Okukyala mpaka nga ndaba kale ewakasiisibwa bulungi. Mm. Nensala wale ngamba kanywe ndi nono omwami. Mm. Olw'embeera. Mm. N'embeera n'omwami wange. Mm. Nefuna olubuto lwasooka. Mm. Nafuna olubuto lwasooka. Nazaala wange nga mukubiranga amasimu. Mukyala agende musikaani nze nga ndowooza banfaako buki mufi. Mm. Mwami wange nga mpa ssente ngenda musikaani olubuto lwali lwa myezi etaano. Mm. Agenda musikaani nga bangamba mwana muwala. Mm. Mwami wange yadduka ensi. Yakubira maama we. Mm. Namugamba omukyala alina olubuto. Mm. Lwa mwana muwala. Mm. Namugamba jangu mukyalo. Mm. Ne bandeetera eddagala nze. Nga manyi eyo omukyala yenna ali mu mbeera eyo. Mm. Olina okukozesa ku ddagala. Mm. Nenywa eddagala ne naaba. Waayita omwezi nga gumu. Mm. Olubuto nga lukola ki? Nga luvaamu. Mm. Kyannuma ne mbeera awo nga omanyi omuntu nti ovuddemu olubuto oyanguwatwagenda ku mudwalo okuzuula kiki ekijjemu olubuto bankebera nga ndi bulungi lwamala nga nfuna olubuto olwokubiri nga era mbeerako nnyo aŋŋamba genda ne nazaala wange ng'akuba essimu nga nfaako bambi ngamba genda muki mu ddwaliro mu sikaani nga ngenda mu sikaani ngeraba ngamba mwana muki muwala olw'okubiri ngeraba ngamba mwana muwala ngaera nazaala wange akubira bba wange essimu namugamba jangu anoona eddagala mu kunoona eddagala ngera alimpa nywa nga we nanywa bwe nti olwo olubuto lwali lwa myezi musanvu. Omwana aba akuza. Omwana tamanyi watakuzaako. Omwana aba akuza. Tasokola mwe mwazaalazaala kedda ssebo. Kankwonoonera akatale ko. Omwana aba takuza mutasokola. Abuzaayo mwezi nga gumu. Okukula. Okumusindika. Okumusindika. Omukazi aba. Omukazi asitegeeza olu. Kubanga ono gwe gwali. Ono tugwali mulundi gw'ogusooka. Gwali gwakubiri. Kati awo omwana aba akuze kyenkana ki? Aba akuze ng'alaga nti oba muwala oba mulenzi. Lwaki walinywa? Nze mmanyi omukazi yenna ng'ali mu mbeera ezo alina okukozesa ki? Eddagala. Kati ate nali siina mwekengera kuba yali alijje wa maama nazaala wange nga nywa eddagala. Maama oyo yazaalira ddala omulenzi? Yazaalira ddala omulenzi nga nywa eddagala. Mu kunywa eddagala ng'era olubuto luvaamu. Nga mbeerawo nga ngumba. Embuto zino we zaavangamu? Mm. Abaana abo mwabaleetanga eno mu kyalo gye mwabaziikanga? Twabaleetanga ne tubaziika. Mm. Naye nga tejjajja tabuuzaako lwaki embuto zivaamu? Nga tewali anoonyereza ebyo. Mm. Zaavuddemu kiwe. Mujja kuddamu mwegire. Ng'era ngumira ku ekyo. Kati olw'okuba omwami wange nali mwagala tazaalangako. Nali nazaalako omwana naye embeera y'obufumbo yampisa bubi. Ne ngamba kankole ki? Kanveeyo ndyoke ntandikira awo bassenga wange we nafuna omwami wange.
Oramala. Na ngera bankubi bangamba ngagenda muskani, genda muskani. Ngolo ofunya luto nokusatu. Nokusatu. Ngozala nabana yonga enda ya kisa. Anti omwami wange. Waitanga obanga chao kufuna luto lokusatu. Olubuto rasoka, waita we miezi ena. Obaddako waita omwaka mulanga. Nyofuna olubuto. Nyo lokubanze nali sigenda kufamily planning kuba omwami wange aitazalangako. Nandange njagala afune kusanyulya ki? Ndiomwana. Nenfuna olubuto. Nengenda muskani. Nenkoma ewaka ne munnyonnyola. Mwana mulenzi. Nagamba ye mulenzi kale kirungi ne tubeerawo. Mwana wange ne mbeera naye. Nangamba kaakati omanyi kye tugenda okukola nti nedda. Tugende wa mama. Mama njagala alaba omwana oyo amukola. Sokoleke. Watuduse nnyo. Bwomala omugamba muskani nti n'omwana wa bulenzi baleeta eddagala njagala mmanyi awo baddamu n'onywa eddagala n'okola biki ekyasinga okuneewuunyisa ku olwo ekyanneewuunyisa bwenamugamba nti mwana mulenzi teyagenda waabwe kuleeta ddagala neneebuuza era mu mutima nasigala nkyebuuza naye nenkirekaawo nengamba omusajja sigenda mubuuza bingi nenkirekaawo olwamala ne mbeerawo zadde mwana wange wa bulenzi mwana myezi ebiri natandika okubeerawo nga ayina ekimugugumula naye nga omanyi bbepu nze nga sibitwala nnyo nga ki njagala kubuuza bw'omala okuzaala ono omwana ogambye mukulu buto tebakuleetera ddagala tebandeetera bwe teweebuuzaako lwaki ti kuluno olwokusatu bwe ngambye n'omwana mulenzi lwaki tebandeetedde eddagala neebuuzanga mu mutima gwange naye olw'okuba nze nali mmanyi omwami wange anjagala nazaala wange osanga biddagala babirese osanga babirese kati kwolwo olunaku kwogwa omulundi tewamenya wajjawo eddagala eryamenya nze kennyini neegulirange emmumba kakati bw'omala okuzaala ono omwana nga tannaba kugugumuka biki ebyongambye wamutwalako ewaabwe biki namutwala wanazaala wange kuba nze gwe mmanyi namutwala ewanazaala wange agamba omutwale twagenda ffenna n'omwami wange bwe namutwala n'amungijjako n'amutwala wali mu bitooke kumutuuma linnya nakumulabako jjajja mulaba jjajja alabe ku muki ku muzzukulu kaakati n'amunaaza ebiddagala n'amala n'amukola ki n'amumpawali mu bitooke n'amala bimunaaza ng'amumpa eyampa omwana nze saabifaako nnyo ngamba jjajjawe ndowooza oba amuyiridde kyogero ng'amumpa nga mbeera n'omwana wange nga tuddayo kwalo tetwasula bwe twaddayo omwana mbeera naye myezi yatandikira mu myezi egyo esatu kutandika okugugumuka nze nga ndowooza oba yaabwe nga mbeera n'omwana wange olwamala mwana wafulumiza buno obunyi waggulu ne wansi ng'atandika obumeketa nga mbuuzaako omwami amugamba omwana nga ameketa amannyo ng'asooka mbuzaabuza ngamba ebyo bikole ki bireko ebibeerawo mu mbeera z'abaana omwana ajja kutereera mwana mutwala kusomera awawezezza emyaka egyo esatu njagala atandika okusoma kati bifo nga tannaweza myaka esatu ng'oggyeko ekizibu ky'okumeketa amannyo tewaaliwo obuzibu awo awo ng'akyali bebi teyina nnyo obuzibu bw'amaanyi obuzibu butandika ewaneeno ng'atandise okusomaasomamu mukaawo ng'avuddemu ng'omwana mutwala ku ssomero akubba banne abamusinga obukulu nange kennyininnyini bwe baamugoba ne bamudiza eno gye ndi ndaba omwana akola ebintu ntu awuluguma akola ebintu avaamu omusaayi mu nnyindo mu matu avaamu ebintu ebyeru ne ntabuka ng'abivaamu ng'atambula ng'agudde ekintu nga kimukubyeagwa ekintu kimukuba ekintu wekimuku olumu ekintu kimukuba n'agwa olumu najja n'amanya amayitirivu n'akukasuka eri kyokka ng'oli muntu mukulu ng'omwana omuto oyo yakukasuka omwana omuto yakukasuka ne ntabuka ne mbuulizaako ku taata we
nangamba ebintu ebyo tewandisanye binoonyereza nnyo nemugaa lwaki si binoonyereza nga biri kumwana wange kati sokoleka ensoko kubuuze omwana ono ebintu bino nga bimukuba luvannyuma lwa bbanga ki ntyo okuba yatandika okulinnya bwati mu ssomero munange ebintu nebitandika omukuba nabuuza kutaata we taata nangamba ebintu ebyo tewandibinoonyereza nnyo kuba nanke nnyini tomanyi lwaki nnalokoka kati soko leke nsoko enkubuze soko kakane utasokola soko mujeko kamera kakane mukwano sawa soko kakane osobola okubanga onyumiza abantu emboozi bajiwulire because bwe tunaakaaba ennyo emboozi abantu tebajja jiwulira tebandyagadde okuwula ebigambo okkakanye kansobere nti okkakanye wesangula amaziga okay kirungi ekyo kati njagala otunyumize omwana ono kati bw'obuuza taata yagamba ati taata we yangamba nangamba lwaki onoonyereza ebintu ebyo naye kennyini tomanyi lwaki nnalokoka nangamba ffe ewaffe kuba taata we mutoolo nangamba ffe ewaffe omukazi yenna alina kusookera ku mwana mulenzi ewaabwe mu batoolo oba ewaabwe mu famire ewaabwe mu famire omukazi yenna alina kusookera ku mwana mulenzi omwana omulenzi oyo waakula n'awasa nga taata waafa ne mugamba yensonga lwaki sezaala wange yafa nangamba ye yensonga lwaki yakola ki yafa naye ng'ekintu ekyo bakimanyi ye naani ne maama we kubanze bemmanyiiko ng'abafamire kaakati omwana wange ajja buli gyayongera okukulamu afuna olumbe nga lwanjawulo naye nga kuva mu buto waliwe bamunaaliza eddagala we yajja ekimbe ekyo muzimu nti baaguzukusa ogwa sezaala wange ndowooza ne gumwambala ensonga lwaki omwana wange afuna olumbe olwo naye ntambuddeko nagendako mu bapasita ngenzeeko mu basawo oyogedde kukubeera nga muli mu kibuga wajja otya okubeera mu kyalo eno mu kyalo eno embeera ya nalaba ndi etabuse naba embeera etabuse omwana nga eyeyongeraku babi ssente zonna tewali taata we naye si yali awo nti alina omulimu ogutegeera ne mugaa tugende ewa nazaala wange tukole ki tubeere eyo nakati w'embeera nagezaako okunoba ne ngamba oba ntambule ngiyekyembadde ngenda okubuuza lwaki totambula n'ovaawo n'ogenda navaawo okwo ntambula ne ngenda enatambula ne ngenda nazaala wange yaŋŋamba newoolikola otya era ekyo ekintu kijja kutambulirako obanga kyekikuddusizaabafumbira mu famire eyo tebanoba era kirabika bwe kibeera kubanze sirina nti oba ono omujja wange mukamulamu wange nedda manyi bba wange ne nazaala wange kati gwe ku kyalo kuno tonoonyerezaako okwo sinoonyerezaako lwa nsonga tebaagala adde muntu awulire kintu ekyo newoobyogerako essaawa eno luba lutalo kati omwana ye ono omwana omulenzi ye lwaki tomuzzaako okwo waakiri ne tumanya ne tulaba oba naye n'omuto naye osange kino kiri ku ono ne tumanyawo lwaki omuto ne tulaba oba omuto naye abeera bw'atyo omwana wange nali njaganye omuzzaako era nga nkyagala naye taata we kuba nazaala omwana wange tetukyegatta takkiriza wadde twegatte naye lwaki agamba ye omwana omulenzi ewaabwe tebamuzzaako tebamuzzaako omwana omulenzi bazaala omu bazaala omu yensonga lwaki mu famire yaabwe naye ali omu kuba naye ali omu waafa ng'omulenzi akula
no mulenzi wakula na wasa nga afa nyina mwaka za zibula bloka nga zibula bloka nga zibula bloka za mwaka zizemo katika mbuze testa na wategeza katika chitegeza ne bao no mutabani wakula na wasa wasa nga bao na yafa nga na yafa pecho bao achimanyi achimanyi bulonji kubanga yambu ya nangamba yewe yampasa tata we nakulachi nafa chitegeza na mutabani wange wanakula na wasa ba wange ngafa bao ageza mugeza koko kutambula mulabe tutambute koko kutambula tutambude tutambude mbasao tutambude mbapasta mtukagani watu gamba chimu kintukiva waka tuina kutereza waka na yekati nganzu wa mukazi sina ngeri ngintu jembitandika kati ye nazala gamba chi nazala ye wamugamba kintu echo agamba na yebawe yafanga na ya amwagala mchitegeza na ye chintu na chisanga obusanzi na chigumira kati nao ino chigumira ino chigumira na ye atenga ndaba kati omwana ye alieno mubere eno naye omwana tubera awo naye wanazala wanga wakulu kati bizibu chize exactly obuzibu omwana kati bwayina obuzibu bwalina omwana wange because nze namulabyeko naye njagala obunyonyolezi namulabyeko ontu atuke kisera na uluguma ng'empologoma ekintu kimwambala olusi nagwa nakalambala nabera ng'omulambo olusi abera n'amaanyi nnyo sitegera banange nawunya omwana ono bwoba omusanze by the way ali atya nnyo kamera atya nnyo bintu simanyi batu nasobola no because simanyi n'omugobo obugo bitakkiriza tabera nnyo mu bantu nche namalizo mulaba kontino abera nnyo mu lusuku omusange yo kumitinga walampa mwana muto yake 5 wiji ndo I think ne mwana omusanga walampa nso musuku tabera mu bantu che namulabye ko tayagala kubera mu bantu abantu abekweka era namulimbye limbye so bo musanga ngali ya otomanya ntina ine kizibu abera ngo omuntu ali nnyo era ngo mwana oyo nabwo abera omulungi ne kintu bwe kimwambala simanyi nakumanya so okay, semanyi nakumanya kati bao wali. Bange wali. Ye bao kati ayogera ki? Ayogera ki kukulongosa kino? Bao wange agamba naye taina chakola. Taina kuguma bugumi, olina kuituke afabe. Naye kinuma kiri ekintu kimu. Mwana wange njagala afuna obulamu ng'abaana abalala. Asome. Ataleme kubeera n'olwo lumbe lumbonyabonya. Ebyo kiba kitambo mutasobola kyo kiba kitambo kirabika ba ogati kitambo wabula simanyi nti oba kitambo oba kikuba omwana afuna ebintu byenjawulo wali oldeko bali abantu batabali sikiwuliranga konti oba bali abantu era ngojeeko ekyo wano bukyanga obeera otalina buzibu gogo ofuna gogo omukazi nanzo omukazi nali njagadde ku kale ngezeeko ebbali ofuna omusajja omulala nti oba nzale nzize ku mwana wange kuba ye omulabe era ndowooza wamulabe yeetaaga okuzzaako mwana akuza natuukayo nakalambala bukalambaza tebakukkiriza kwegatta na musajja mulala tebanzikiriza katika zoke mbuze gulwaki mukufumbira mu famire eno twasooka ginoonyerezaako okwo ogwe wafuna bufunyi musajjasimusalira musango naye at least ebintu bino mbibuuza because mba njagala gwa bamu mugamba kaumala obubuuza nnyo ebibuuzo bingi mbuuza because omuntu ekisooka mba njagala mujjemu amazima ekyokubiri njagala gwe naawe ekibuuzo kyewandiibuziza oyige oleme kukola nsobi abantu bano babonaabona naye katonda ayagala kuba kozesanga example kulaga ffe ensonga lwaki mbuuza ebibuuzo bingi so gwe wangambyeko no bawe yalokoka muko lwaki bange yalokoka muko naye tewali kye kyakyusa kubanga era omwana olumbe lwasigala lumukuba tewali kye kyakyusa okay tugenda genda okulaba ku musajja kansobira wangambya yakomyo batanakola mwami jali waggulu okay tugenda genda tusisinkane ku musajja tumulabe tumubuuze oba
dala dala bya chichiye chichicha tese tese ogambye mutoro mutoro okay tugenda musinka nanzo semanyi rutoro uba muteso kola waluli okay nenga tsina bagenda wala njagala soka bayisa ko mutigwe bandaze nti bwakolere mikolo gino era mukigambwa ntuno omutyogo oguluddewo nnyo ogo muyembe guluddewo nnyo bakolere mikolo deni katugende soko je tugende pozi goba kugana mbotori nyagiri nyayo kugira ngo tugende nawe katugende nyo guluddewo gusoka cyangwa tugende bangangiye mani walu abangangiye tino ndakusoka wale abantu abantu bazu bazu na bazina bangamba ne umayo ojafune bizibu ya bwerere onemeza mie bintu naye ndabo tugenda bekankome wano ugo kokomawo omuchala uli atidde omutasoko muchala uya atidde agambye kansigale mabega bamugana okulinya kuguno omuti ne okay kautumuleka sigale mabega twali buzibu twali buzibu twali buzibu omuti omuti bona rombo yende bagabano nozi kino bato bakugamye tino mwano wenyine nyine bakolera emikolo era abantu basinga okuwala ku mutego no tebagukkiriza kumerawo nsiko kusika kusikanyo ensonga lwaki balimalimawo nnyo because bakugambye tino bakolera emikolo bakolera emikolo okulaba nti ne taata w'oli kigambibwa jjajja eyagusimba simanyi gwe tanaky omukulu naye ne taata w'oli tino we bakolera emikolo gye okutukukubaira n'omuvubuko bataata w'omwana naye wano we bakolera emikolo gye kitegeeza kino kyonna kyonna bwe tuba nga twagala okusibuukulula ekintu kyonna kiri mu muti guno waliwo abanoonooza nti nno omuti guno bwe gutuuka ekiro ne guwuluguma ne guvaamu ekintu ne guvaamu eddoboozi simanyi mazima gaakyo nagambye bwa tugenda ssula keeno tulabe bwe tunaba tufunye obudde tujja kujja keeno kyotulabe tuteeke tulabe oba kituufu omuti guno guwuluguma mbwa aba famire bwe baba bagira balina kye bakola because bwe twabadde tugeza bwe nabuuzizzaako bangambye ensonga lwaki wano kwasimbyewo ekitooke kigambibwa nti n'ebintu ebyava eddagala eryava mu mwana eddagala lye baanaaza mu mwana wano we baaliziika so bwe nabadde ngezaako okusimulawo ne basimbawo ekitooke kino so nja kunoonyereza ensonga zino paka we ŋŋenda okuzikoonya because tulabe amazima ddala kiki omuti guno gulimu emizimu oba ekyo ekirondoola abantu abo mulimu emisambwa mulimu biteega mulimu mayembe mulimu ki ate wano wano wetubatadde ekitooke wano because nze bwe nabadde nsimbyewo ate kinewuunyisa nkomyewo jjajja ng'asimbyewo ekitooke kino simanyi nsonga lwaki ekitooke kino agezaako okukweka ki simanyi kiki kye bagezaako okukweka wano naye kyonna kyonna tugenda kuba nga tukizuula ŋŋenda kukola making a sure nti nno mmwe abalabi bazuula amazima nammwe mumanya kituufu omuti guno gulimu ekyemisambo gulimu emayembe mulimu kyebakwekamu biki mikolo ki gye bakolera wano oluvannyuma tulabe nga tutasobolamu bw'omuwala ono n'omukyala maama we afuna ku ssanyu katugende tulabe oba tusobola okwogera ne taata tovaawo tugende agenda okulaba taata bintu bingi nnyo byenjagala obbalaga ebyewuunyisa nti families tufumbira mu families ne tujja ebintu bino ebimubaŋŋaanywa bikwata naye nze olw'eggume ndi mugezaako obbalaga ebizibu ebiri mu famiry bw'otunuulira kigambibwa nti wano we bakolera emikolo gyabwe era kino we bakuma ekyoto ne bakuma ekyoto nti kyewuunyisa olaba akayumba nga tekalina mulyango akayumba kano tekalina mulyango kinononzebwa nti ensonga lwaki bagundi tekalina mulyango abakazi tebakkirizibwamu because omukazi kiba kizibu nnyo okubuuka osobola okwetolooza banne balabira ddala nti tekalina mulyango nti omukazi kiba kizibu nnyo okwetoloola n'obuuka ensonga lwaki era bangambye bukyanga taata afa awantu wano tewalinyangawo muntu paka kati omulenzi omulenzi omukulu oba taata w'omwana kati gwe tugezaako okulabirira mpaka lwagenda okutekinga over so olaba nti ne guno omupaapaali baŋŋaanya ogukwatako nti ensonga lwaki guli munda mu kayumba nti walina emikolo webasiba embuzi nebasalirako ebasalirako ebintu era n'enku zino
Mbande njagala nyo kubuka nguemu na isima nyo mteso kuluwa mteso kula atida ngambi no sigenda yo na yaka yumba angabu ukaraba woti na so evi ntubingi nyo evi kolewa mumakaba nangi these programs I do them because they are reality mwabada one mugamba isima nyika temba katisima nyo vanzina teseza ni ngamba tuzimbaka yumba akata ina muliango so evi ntubingi nti wano bola ba wano kankujire chidomola Nero acho kwacho kwata ku bintu bya bini. Nino kulaga abantu bazula amazima. Amazima bamanye nti no this is a different show. Jango na bwana wano ndozo laba dino lyo naddagala. Eryo lyonna ddagala lye banabiramu oye lye banabiramu wantu wano. So eryo ddagala chino noze bwanti no lye bana aza no mwana omwana wani omwana w'omukyalo ono so tugenda kubanga tuzuula ebintu bingi nnyo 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 ebiri mu maka gano ebitiisa simanyi lwaki abantu abamu bwe tukola ki bwe tufumbirwa tukwegendereza nnyo ebibagibeera obwo tunuulira ebimu ku bintu bino because bwe mbadde embuuza ntesokola jangu ndagala abantu omukyalo oyo gwe baleeta omwana bamulimba ati baligenda munaaza era lino lye limu ku ddagala lye baanoka ne bamulimba ati no lye ddagala lye bakola ki lye bagenda okumunaaza anti bino bamulimba ati wanoga ddagala ogenda okumunaaza ekyewuunyisa nti omwana ono omwana akuze naye mu kunoonyereza kwange bakyamunaaliza mu bubeseeni obw'abaana abato era beseni ye nga bw'ogiraba wano n'engoye ze weziba tebabiyingiza mu nnyumba babireka eno wabweru gye bakolera emikolo gyabwe nti omwana mukulu naye bakyamunaaliza ebintu nga bakozesa n'ebeseni ebeseni ekola ki ebeseni entono simanyi oba bakyamutwala ng'omwana omuto simanyi lwaki bino byonna byonna maama omwana agezezaako okundaga naye nga atya okitegeera atya muntezo gwagamba papali bagambye ne bweryengera tolikwatako so ademenge butolina kwata ku papali abantu ojja kubuuka wano n'omuzimu ate otandika otukabira n'obumalonzi janjaba obumalonzi janjaba others byebimu ku byewunyisa nze byebinewunyisiza kwe kusanga ennyumba etayina mulyango etayina mulyango ng'ogenda gibuuka bubuusi n'ogwa munda ng'olina kubuuka era ng'abakazi abakazi tebakola ki abakazi tebajiyingira mu so kitali program zula amazina kano kazi ebintu toilets toilets naye bazimba toilets za njawulo nti toilet eno bw'otunuulira eno miryango ke toilet sagala nnyo balaga biriwo naye ntasokola sooka ojja embalaga I'm sorry embalaga kino nkyabalaga ebintu ebimu ku byewuunyisa nti jjajja ye nga jjajja mukyala mbu bukyanga bba afa takkirizibwa naabira mu kinaabiro era nga bw'olaba yateeka wano olugoye awo mbu omusajja bw'amala okufa tokkirizibwa paka gwe bwawo bw'olifa tokkirizibwa naabira mu kinaabiro era oyipa olina okunaabira ku kitooke paka lufa so kati awo kyobola bajjajja yasibawo olugoye asobole okunaabiranga awo paka naye lwalifa mbu ekinaabiro era ekitooke ekyo kyennyininyini w'olaba awo jjajja w'anaabira era ye ne bw'omugamba okunaabira mu kinaabiro bamutooyi tavaawo so ebyo ebimu ku byewuunyisa ebiri mu maka wano bye njagala okwebbirirako because njagadde okubyebbirirako jjajja nga taliiwo okitegeera njagala nnyo okubalondoola bannange balagako jjajja taliiwo njagala okwebbirira mulabe ebiwunyisa ebiri mu maka gano wano bw'otunuulira akantu kano kalimu kinaabiro bw'otunuulira akantu kano kalinga kinaabiro naye bw'ojja n'okeetooloola bulungi nnyo kalimu obucupa buno bulimu eddagala kigambibwa nti nno wano jjajja nga ye jjajja wakolera emikolo gye because naye nga yafumbirwa mu maka gano bangi
mukazi watu osanga ageza kukola ki okweita asa osanga ngai yafundira makaga no naye ageza kukweita asa naye wanwe nyimiride bandaze onchino wanu akolera inchilo jesu obuchupa kuno bojja sagala boku atakonyi ne bulimu eddagala bulimu eddagala etategeere kika munda munda muno ne jajja onchino wanu mu mwani zino yemu akolera ebikolo bye nga bw'oziraba naye okwetankira okulaba kino naye muzimu osanga ekiteega oba emitambo oba olubaale oba biki kyonna kyonna ekiri mu famire eno tekimwambala so tukyali ku programu zula amazima lwaleero ebintu byekoze nange mbikoze mbitya but bino byonna sandi bikola ze njagadde kukulaga reality of the show ntino zino show yange yo yayawukana ku show zendala I bring you the reality. So mwa bafumbirwa mufumbire mu maka nga mazo kanonyerezako. Kangende ndabo basobola okulaba omwami olwalero bwe kinaba kisobose ngenda kwogera naye bwe kinaba kisobose tujja kulaba omulundi ogudako tobaako njali ne mutasokola David online media jeri atugende kulabe mbeera gye tuyitamu sennungi mbeera Yesitamu sinungi atugenda tulaba omwami tasukola nobogira kaba tudata ebyewunyisa ebiri mu maka gano mu mala gafumbirwa nga temutegedde Kulika enyo jetuvude, manye bimu bibadde bitiisa abamu jinzo gamba nti nolwaki tubiraze era omusajja abadde wano ng'ali mu kuyomba nti nolwaki tulaze ebintu bya famire yaabwe naye ebimu mbikoze mu bubba era nsaba ekigenda okunyiiza mu nsonyi we naye badde neno balaga nti nomubeere beegendereza nnyo ku maka ge mufumbirwamu ge muwasaamu ge noonyerezaako katono omanye bikoze ebimu ebintu mujja kufuna ebintu bye mutasobole kirungi omwami mwenyina mu mmotoka mwoya woyeza era oluvannyuma kyobola banjogera bwenti because badde manyi nti tuyinza n'obutava eno naye mwoya woyeza tukakane tulabe nga twogera naye so ndasaba ayogereko nammwe tulabe ekyokukola so gyebaleko mu bosi amanyago amanyago ange bampita lwabwogo lwabwoga ani eriya eriya tufe twayogedde yogedde dda naye kati njagala sooka kubuza oli muki nze ndi mutooro oli mutooro ono omumanyi ono omukyala oyo mukyala wange mukyala wo obuzibu obuli ku mwana wo obumanyi obuzibu mbumanyi mukama wange lwakuba nti nanoonya ekyokukola nekirindema ntambudde bulwamu ngenze mbasawo ngenze mbarokole bansabidde ebintu bigaanye ensonga zongera kuntabukako wenagezaako kubuuza ku maama maama n'angamba ne taatawo bwati bwe yayitamu olina okugumira eyo embeera olwekyo kati wendi ntunudde akaana kange buli wenkatuna mpulira emirembe siina n'obulamu bwange ndaba nabwo bwe buli mu lusuubo kati nzaddako okuba kitanga yagenda kakati ye maama akugamba biki bino biki maama ngamba ebintu ebyo kitanga yabisikira eri taata we bya buwangwa byaffe era nange n'obigumira ne ndaba nti nkuume obuwangwa bwaffe ne nkola ebintu ebyo kati kambuuze embuto zoono okuvaamu eddagala olina kyozimanyiko embuto ezo nali ntangira ekintu ekyo kuba ono nze bwe nabigezaako okubimanya naye ngamba omukyalo ono banazaala omwana okuzzaako nze bulamu bwange babugenda bwe kusalawo ne mbanga embuto ezi nga nzaazimujjamu nga muleetera akadagala mugamba kajja kukakanya olubuto lwaki mwajjangamu omwana omuwala mwagala mwana mulenzi twetaaga mulenzi anaasikira ebyaffe ebyekika byabasajja ya musajja asikira ebintu ebyekika olaba embuto z'abakyala nga tuzijjamu lwaki omwana omulenzi mwamufuna ate kaakati mwatandika mubonyabonya omwana tabonaabona naye embeera omwana wange abonaabona lwa nsonga alina olumba olumukuba kaakati gwekyo kiteeseteese kikola otya because
ekintu ekyo nasemberera manga ngala nemunyonyora naba ko kyangamba bawo tata ya munyonyoro mugenzi nangamba tewali kyakukola nange kubo lye ntunulidde era nzaddako n'omwana naye yajja okungoberera so nange sina kyakukola bino bya buwangwa bya buwangwa bya mu famire oba mu abatoro mwenna abatoro mwe mutimubera famire yaffe bwetu bwebeera si batoro bonna famire yaffe bya buwangwa yaffe bye tukozesa ebyo bye mukozesa kakati gwe owulira otya muli nti n'omwana waali bwatyo munange nange mpulire ennaku etagambika lwakuba ndi musajja naye singa kasawo zino nkaabagali agatagambika naye lwakuba ndi musajja lwaki mukazi wetu wamugambirawo omukyala nagezaako nalaba embeera gyayitamu sinungi ne ndaba obulumi bwalina bungi ne ngezaako okumubbirako ne mugamba mukyala bino ebintu byaffe bya kika naye omukyala yanjuwayo yagenda nga bw'abeera alasa mikwano gye nga bw'anyumiza abantu kati nange embeera ne ntabukako nga ndaba omwana wange mpulira mwagala gwe nina yekka ate nange obulamu bwange bugenda kitange yakamala kungendako omwana wange mwagala nze nsinga okumwagala nze kitaawe nze kitaawe nange kitange byamutuukako era nange birina okuntuukako kakati kambuze kandi kambuze kakati gugundi gwe kati muli tobuuzaako maama wo maama mubuuza nangamba nina okugumira embeera kitange gye yagumira era ne maama wuuyo yaguma yanzaala ndi mwana omu era kye kikyasinze nnyo okungumya singa maama teyangumya nangamba nakuzaala oli mwana omu wakitaawo wano kakati kyova olabalwayo omwana otoyagera muzaako teri kumuzaako ekyo embeera yaffe kati mwagala nange nkomeko oyo omwana omu omwana ogwo tulina okukomako oyo ng'ebyobuwangwa byaffe bwe biragira kakati ono omukyala ye bwebanga muwulira nti no yabazaalira omwana lwaki temumuleka lwaki maama we asigala amugamba mutalina kuno oba wano alina kubeera wano maama yagumira bingi yangumira n'agumira kitange ne mukyala wange talina okunvaamu alina okubeera nange kakati mwe lwaki omwana w'abandi ajja kubeera mu mbeera eno paka ddi kutuusa nange embeera kitange gyayitamu ne mange maama musuwe taliiwo gwe lwaki tokirutya naawe ojja kubaawo maama nga waali kitange yafa nange bwe naafa ojja sigalawo naye mwe kakati mwana w'abantu ono ye mwamuyingiza mu ki kino gwe singa mwana wo gwe mwayingiza mu kintu ekirifaanana bwe kityo munange nze ni musajja mutoro lubaale waffe bwati bwakola lubaale wamwe bwati bwakola kyogamba lubaale w'abatooro bwati bwabeera anti kati siyinza kudda mu mandu ku bandu emandwa etali ya wa kika kyaffe nina okugendera mu gundiza ekika kyaffe siina kyasobola genda waabwe ne nfuuka wasabirira gundi yaabwe nedda kati oba tosobola genda waffe lwaki temundeka lwaki temumuleka n'agenda guma maama nga yaguma nzi nga waali nze siriiwo nange wendi bwe naafa ojja sigaza omwana wo nga nafumbirweko mwana oba nafumbirwa muntu nante embeera bwetyo bweri mbeera bwetyo bweri njagala okakase nange maama yaguma waali yankuziza ndi wano n'omwana wuyo kati kambuze kati gwe kikunyumira okulaba ng'omwana waabera tasoma gwe wasoma nze saasoma n'ekitange teyasoma fe ebyobuwangwa byaffe byatugaana okusoma fe tube tubeera naye nga tubeerawo kati towasoma n'omwana wo teyasoma kati n'omwana wo toyagala asoma tajja kusoma lwansonga bw'anaasoma biri bijja mukwatira eri gye bagenda eyo bye bitayagala kasita agenda mu ssomero aba agenda kusirwala abagenda n'okugwa eddalu ekisingako n'abeera ewaka nga omwana akola emirimu egy'awaka ng'atuukiriza buli kimu kakati buli omuti gwe tulabye gwe mutayagala bantu balabe gwe mukolerako ebyobuwangwa lwamuki temugutema omuti ogwo jjajja yagusimba era yatugamba bulamu bwaffe kwe buyimiridde okwo olunaku lw'omuntu agutema fenna tugenda kuoku omu ku omu nga bwe gwaggwa naffe bwe tujja okugwawo
n'olwekyo obutafa n'obutanyagwa tetugenda kukkiriza omuti ogwo kuvaawo gwina okubaawo wakiri tugenda omu omu mpola naye nga we tuli n'omuti we guli naye katonda omwana w'abantu lwaki mumuyingiza mu bino omwana kyagwa kyagwa mukyala wange nze mwagala n'ebyekika bya musiima munange nange saakyagala okiraba saakyagala ebibwanga byandamala n'ebisiima omwana omuwala oyo anfumbire nange nina okumukuuma nalaba ojja kutya nnyo ate nga tetunafuna kye twagala nali njagala omwana omusika era wanzaalira omusikaabaana b'abandi mu bintu byebyobubuikati kati omwana w'abandi mwamuwongayo ki lwaki muyingiza abaana b'abandi mu bintu munange gwowulira otya singa abadde mwanawonga gwe bayingiza mu kintu bwekitu owulira otya embeera enange tempisa bulungi naye twakyesangamu byakika tewali kyetuzza tulina okugumira eyo embeera kuba nejjajja kitamu nekitange nange n'omwana naye nga omukazi alina okukuuma awaka n'akuuma n'abaana kakati omwana wo tolimuzzaako kati oyagala ki kakati kambuuza ensonga z'obufumbo oyagala ayimirira wate because wuuyo ogamba nno toyagala kwegatta naye anti kati ebyobuwangwa waliwo byangamba bwe mba mmala z'okuzaala omusika sizaako mwana mulala oyo amala omusika yalabika nange nga bwe nasikira kitange maama we yangumira n'ankuza we tuli nawe akuza omwana oyo tajja kuba bubi ajja kubeerawo mu ngeri yonna kati maama wo otuulakooko naye n'omubuuza bino byatandika bitya biggwa bitya maama oli lwe mubuuza n'empulira nange ennaku ng'enkutte nga bw'anyonnyolamu engeri gy'ayitamu n'ekitange era naye embuto nnyingi zaavangamu nga bw'aŋŋamba bato bange baavaamu kutuusa bwe yatuuka ku nze naye ng'abasinga baali bawala n'olwekyo nange nnyina okuguma maama nga bwe yangumizza siinaamu kutya kwonna kati omwana w'abandi ono gwe kale byobuwangwa byammwe naye kakati ono omwana w'abandi gwe tunuulira emyaka emito egyo lwaki mwagala mwononera future ne maama yali muwala mulungi yali akyali muto naye bwe bityo bwe byagenda yasiima omusajja n'asiima amaka alina okubeera omwo kiba kyaggwa kati omwana w'abandi mwagala asiraanire bw'ati tajja siraana omusika waali ajja mulabirira kakati omwana w'ebintu ebimukuba ajja kubeera atya omwana ajja kubaawo tajja funa buzibu nze taatawo nze wendi omwana ogwe kati ebibobu tajja kufuna bizibu ng'agwa eri n'akalambala tasoma takola biki ebintu bimulumba awuluguma alinga akola oguma nze nange kennyini binkuba nze nange olaba binkuba olaba oyo omwana yankwagula n'okunkwagula yakukwagula bangambye omwana yakuluma omwana yankwagula kato nanjuza obulago olaba amawa gaago geyandekera olabira dabaraba yansimba wano amanyo wano ng'ebintu bimulinye omwana nga mpalampalinga puusi kakano omwana nga nkwagudde n'olwekyo nze nange siina kyakuzza ffe tulina okugumira eyo embeera bya buwangwa byaffe mukyala guma omusika waali ajja kukulabira nange wendi bwe naatuusa ekiseera nengobera kitange ekyo tekikutiisa kati nawe oli lwedde okugoberera taatawo siinaamu buzibu ekyo kya buwangwa kyaffe sinza asoose kya buwangwa kyammwe oba kya buwangwa kyabatoolo njagala nnyo abantu baawule bikoze abantu bayinza okulowooza abatoolo bwe bayisa bwe bati si batoolo bonna ekyo kika kyaffe bwe kityo bwe kyayisa bw'ova mu kika kye bayita batya nze kika kye nvaamu kika kya abeddira ekikere mu batoolo mubeeramu abeddira ekikere kyo tukiyita ekikere kati eno yeye nte kati batuma amanya ago ogambye erinnya lye gwani lwabwogo lwabwogo olaba ekikere ekyo tekibeera kibuukabuuka kati ffe bwekityawo erinnya lugamba werigwerayo lwabwogo baba bategeeza ekyo nga bwekiraba nga bwekibuuka lwabwogo lwabwogo ekikere naye nga kya buwangwa lya buwangwa si lya lugamba lirya lya ddiini alya nsikirano era n'omwana wange bajja naye bwe naafa ajja lisigaza erya bwogo
Pulira ngenda kwenzita. Mumbuza bingi singa mumpale ne kanywe kenge ne nywa mu bampulira mfa. Program kuzula amazima. Kati kiki kyengendo bagambe kyala ne tuno omuchalo oyo nzigwe nsaside mutomera tomera nnyo banange. Simunenya simunenya okufungwa simunenya okola ki? Naye at least ebintu banange simanyi kati gwe sebo tamukwati wako kisa ogumu okuyingiza ebintu byemwayingiza mu mwana w'abantu ne mama bwatu bwe yali era ne kati wali yaguma huyo sawa zino na mwandu ndi mulekwa naye nange nsuubira sawa n'okubaako bamulekwa bendeka ate sitidde lwakuba ekyo kya buwangwa kyaffe. Twakiriza. Mwakiriza okufa. Twakiriza. Ekintu kino tebakubuulirangako nno kyavaawa ku jjajja kyajja kitya okubanga kyambala mmwe. Ebintu ebyo jjajja. Jjajja yabifuna atya? Jjajja okubanga bigoberera mmwe. Yatambula bibi eyo bye tamanya. Yaleeta ebintu ebyo. Jjajja yatambula, jjajja wa jjajjawo. Jjajja wa jjajja. Yaleeta ebintu ebyo n'atugamba. Enzikiriza eriwo mu kika kyaffe yeeyo. Tewabanga kagana na fitina wakana. Jeje yabinonya na abilete waka. Kogo mtu gemuraba era yatugamba omuntu ali gutema. Talivwa wawo. This is the reality of the show. Abogera musobola okwogera bimwagala, but these people are facing it. Okumalawo ekizibu ky'emyaka n'emyaka because of what yes, bambagamba banange wali olumu nali simanyi nti ndisinkana n'abantu bano naye lumu nabagamba nno tuyina ebizibu ebitulondoola nga bajjajja babajjajjaffe be baabikola nga tuli mu mita simanyi mu ndagaano z'abajjajja abajjajja baffe be tootamanyi na kumanya. Kati nze ngenda lwana nti malawo ekizibu ky'emyaka n'emyaka n'emyaka jajjajjaffe. Tukyali kuzuula mama tusobola omulabo batakkiriza. Mama abadde munyiikaavu lw'embeera gye tuyitamu naye bwe tukunkwata mpola tusobola omufuna nga mpola mpola ng'omukadde. Omwana ye saawa zinaaliwa. Omwana baakedde muyite ne bamutwala munange nange obwongo kati mpulira bwantabukako bwe mpulira ab'oluganda bajja. Lwaki abeera mu nsiko ng'addukadduka lwaki atya abantu? Anti ebintu ebyo byagaana olaba tubeerako omwomu kati olaba omwana oyo waliwo bwe bimulinnya ng'alaba banne basusaawo ngaye abavaamu n'abanga omulalu n'engoba n'enkwata mu nsiko eyo nendiita ne nzigalira mu nnyumba n'atoloka bw'atyo. Juzi yandume engalo giraba yansimba amannyo gaago nga mujja mu nsiko nga mukomyawo waka. So nange ebintu ebyo bansobola okufuna musawo ki aba nje ngende Tanzania simanyi nawo ne sente sirina. Sina kira kyakwogera. Bye bye for now.